Nate nkwanirizaako ku ssula yaffe ey'okuna. Essula ey'okuna eriko omutwe ogugamba nti nnamwandu alekera sizoomu omwana. Nnamwandu alekera sizoomu omwana y'essula gye tugenda okusoma. Essaawa zaali awo mu kalasamayanzi nga sizoomu ali mu lusuku lwe asalira, jakuba amaaso nga ku nnamwandu ne kati. Nga bamaze okulamusaganya yamusaba amulekere muzzukulu we kubanga yali agenda mu katale ak'omubuulo akaali omutala gumu okuva we baali aguleyo ku bintu. Sizoomu munnange ng'enkumbi agisuula eri ng'akwata muzzukulu we nga baddaka. Obudde bwawungeera ne buziba ne bukya nga sizoomu talaba ku nnamwandu. Ate nojjukira sizoomu ono yalinga ayagala nnyo mutabani we Baligeya taata wakati nga bwe yamwagala n'amuyita maama. Naye jjukira teyamubuuza bimukwatako buzaale bwe wajava. Kitalo yalaba biri bityo ng'abissaamu engatto yogayoga wa mutongole ng'amutegeeza bwe gwali. Omutongole n'abaakakiiko baamugamba agira alinda okweraliikirira kuba kyandiba nti nnamwandu yalina we yali yeekoonyeeko. Sizoomu yakanda kukanula maaso kumpi kumuva muna mu kiwanga ng'atunuulira ekkubo naye nga teri kagamba. Buli akaakubanga n'alowooza nti yali akomyewo so nga buteerere. Bwe waayitawo ennaku nga ziizo ab'ekyalo ne bawenja buli wantu nga kw'otadde n'okubuuliriza oba waliwo eyali amulabyeko. Byonna byagwa butaka nga nnamwandu afuuse musu gw'ekanyanya. Gajjampuni abalagadde mu bbwa. Omwezi bwe gwekulungula nga teri kagamba, sizoomu n'addayo ewa omutongole. Omutongole yamugamba nti ffenna tubadde tumanyi nti gwe maama w'omufu, ekitegeeza nti oyo muzzukulu wo. Kati omutuleetera tumutwale wa? Wulira ekibuuzo. Gakuleme gwe gaakuzza muzzukulu wo waka n'obuusa, naye ffe tetulina waakuteeka mwana nga gwe jjajjaawe oli awo. Ofunye n'omukisa, nnyina yandibadde amutwala oba okumusuulira ebisolo. Sizoomu yabulwa kyaddamu. Yakyusa buwufu ng'alaba lyamuleese na muzzukulu we ku mugongo ng'addaka. Okuva ku lunaku olwo nga sizoomu afuukira ddala jjajja wakati mu butongole. Ng'emyezi gimaze okwekulungula, omutongole ebintu byonna ebyali mu nju ya Baligeya ng'abikwasa sizoomu abirabirire n'ebirala abiterekere kati okutuusa lw'alikula. Bw'atyo nno kati bw'afuukira ddala owoolyo lwa sizoomu. Waliwo kyakuyiga ki gwawuliriza? Okusembeza abantu kirungi, okukola ekisa kirungi, era mpisa y'Abaganda ddala. Omuntu olina omukwatirwa ekisa, olina okwagala abantu, olina okusembeza abantu. Naye ng'osembeza abantu manyaako gye bava. Kubanga laba ekituuse ku namukadde sizoomu. Bamulekedde omwana, tamanyi buzaale bwa mwana, nnamwandu adduse. Kika. Baligeya yali alese ente bbiri. Emu yali yakazaala, kale ng'amata gaaliwo okugabirira kati. Naye singa ente eyo teyaliiwo, sizoomu yalisanze obuzibu bungi mu kuliisa omwana. Awo nno waakiri. Sizoomu yatakabana n'okulabirira kati awataali muntu n'omu amuyambako. Bambi kyokka nno ye mukadde. Omuwala gye yali azaalwa baabatumya naye tewali n'omu yalabikako. Kati yalwala olukusense n'akomayo era sizoomu yasulanga ku tebuukye. Omwana we yakuba ku matu ate namusuna naye n'amukwata era ku luno yakoma ku mugo gwa ntaana era Mukama yazza bibye okuwona. Bannaye ebirwadde ebyo mpozi jjajjaffe yatugema. Namusuna yali mungi bannange mu biseera ebyo. Nange nzijukira mu biseera eby'obuto namusuna yali mungi nnyo mu biseera ebyo. Ennaku zino takyalabika nnyo kiri awo.
okuva olwo kati teyafuna bimbe bimukomyayo okujjako kale ebikololo ebikololo okukolola ebikololo ssenyiga n'emisujja ebya bulijjo sizoomu ne muzzukulu we nga balinga kabaani ku ndingidi nga tewali ata munne bambi yatera buli omu yali alina munne omu yekka bw'ati. Kale bwe ntyo essuula nayo nenjimalako munindirira ate muddako ng'Omukama akkiriza awangaale nnyo Ssaabasajja Kabaka.